Ssaabalabirizi wa Uganda, Dr. Ssaabalabirizi Kazimba Mugano. Ndi musanyufu olunaku luno olw'okukyaza wano omutaka Daniel Nadduli Kibale wano mu maka gange nga yeebaza Katonda okumukuuma emyaka kati 93 mirambirira. Era tulabye ekyawandiikibwa kiri mu Zabbuli 92 olunyiriri olw'12 nti ndi muwangaza, ndi mukusobola. Katonda akikoze naye kye mwagaddeko musajja mukozi. Mu myaka 93 yambulidde ali mu kusimbayo kazi nga 2-3 ez'emmwanyi. Asimba bitooke eyo mu kibinge. So nga tulina abavubuka n'abalala myaka naye tebaagala kukola. Abantu baagala kubba n'okukola ebintu ng'ebyo. Tutwale ekyokulabirako kya munaffe ono okukola. Tuleme okuva mu bintu nga gye bayita gambling ebiwe bityo. Ebyo si birungi, omuntu waako ky'oyiye okukola. Aye ne gavumenti nayo yanve waako bye bakola. Ekintu ekyo kikulu nnyo. Naye ate era mu kiseera kino nyongera n'okubira abantu ba Katonda omulanga bannange. Abavuddeyo okubonyaabonya bannaabwe nga babba ettaka. Ekintu ekyo kibi. Nga kati twafunye obuzibu ekika kyaffe ky'empindi obutaka bwaffe ow'amazige muyenje bazze ne batusenda. Kale senda n'oggyawo akawanga akamazeewo emyaka 15 ozimbewo ennyumba. Kale akawanga ako kavudde nawo n'ofunamu otyo mukazi. Bannange ekitiibwa obutaka. Era senga oli ajja n'agamba newali nawajja kuba mulimu abeera lusa n'aga ntunda waawo. Buuza nti wano kikyani nnyini wo. Tumala gagula. Nolwekyo ekintu ekyo kitunakwaza nnyo. Abalumba ettaka obutaka ebifo ebikulu ng'ebyo ne basenda tebalina mukisa n'akatono beddemu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.